Driver wa government, driver wa judiciary. Waliwa katambike dobozi lyo musajja kakedde okusaasaanira ku mikutu gimukwanira bangi nga kemulugunya ku nsasula y'abaddereeva mu kitongole ekiramuzi. Okusinziira ku ddoboozi eryo omusalage gwa 20 era nga zino ntono nnyo okubayimirizaawo ng'ate abalamuzi bavuga bafuna buwanana. Bagamba omusirikale yasse simanyi minisita simanyi bikibiki nze nsobola okulumba trailer ng'eyimiridde sincerely speaking nze ndi driver. Oli alina mundu bagoza wa mundu bodyguard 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 naye avuga aliwa avuge motoka aliwa jukire we motoka ata abantu babiri ata bodyguard natane boss naye nafa abo basatu jukira bodyguard ata omuntu omu boss we ndi mulamu nibwe mumpite ncha nibwe mukolachi ndi mulamu tufune senti ndala ofisango oli afuna milioni 3 opi oli afuna 4 opi nze mfuna 2 opi oli afuna nkaga. What is that? Eddoboozi lino linnyonnyola nti ng'abalamuzi bwe bayongerwa emisaala bwe batalina mulimu mulala gwe bakola ne baddereeva bwe batyo anti nabo babeera ne bakama baabwe ekiseera kyonna. Nze okufuna 2 ng'omuti gwa sabuuni guli kakaaga. Sincerely speaking, I'm very annoyed. Ofisango oli afuna 3 opi oli afuna 4 opi nze mfuna 2 opi. What is that? Ndi mulamu ntegera. Omuntu avaayo nga mulamu bamuyita mubi naye nze ni bwenfa amazima ddala saagala kwegwya. Driver wa government, driver wa judiciary bakira kababongera sente buli omu bamwongera sente ufe tuli kubonaabona bajaji babongera sente ufe baatugamba. I remember very well nti bajaji katubongeze sente olw'ensonga tebanywa mwenge tebagenda wa but tebakola business naye business zebatakola nafe tubeerayo. Nze okufuna 2 ng'omuti gwa sabuuni guli kakaaga. Sincerely speaking, I'm very annoyed. Tuyinza kungamba nti ompi afuluma opi na afuluma nze nefuna 2 quarterly. People, I'm serious. Njagala gwe kikwatako yenna ampite munyonyole everything kyempitamu nze nga driver wa judiciary nze azimi temukiyingiza muntu mulala yenna. Wabula Essiga eddamuzi bagamba nti eddoboozi lino balimanyi era nga nnyiniryo ye stanula Kisambira ng'amaze mu kitongole ekiramuzi emyaka 15. Omwogezi w'Essiga lino Jamson Kalemani asambaza ebyogeddwa Kisambira bw'ategeezezza nti eby'ensonga y'ensasula y'abaddereeva mu Essiga eddamuzi nti ebyogeddwa Kisambira si bwe gutyo bwe guli. Mukina alambuula ku ngeri gye basasulamu baddereeva bano. Akavidi yako twakafunye ate ne driver njagala gamba driver oyo ali muka video yako driver wafe okuja konti waliwo nalabye nga bagamba nti avuga chief justice si kituufu nti driver wa chief justice oba n'okubanga avuga abakozi abakola mu ofisi ya chief justice driver naye avuga omukozi wafe nga si chief justice. Abakozi bafe abatali balamuzi tutandikira ku permanent secretary ne secretary to judiciary wali under secretary tuina yo ba engineers tuina abakora mu human resource tuina abakora mu procurement katawo bona bakozi bafe abatali judicial abara tuina clerks process servers ne drivers na mumu walira so tuina abakozi bebika bingi abatali balamuzi ate bwe tuba tugezako kulaba nti to improving welfare yawe bona tubakwatirawo. Of course tusobola kugamba nti be basingayo okubeera bulungi naye embeera gye balimu simbi sijja kugamba nti embeera gye balimu mbi naye si bo basingayo kugamba nti be balimu mbeera esingayo buli omu abakozi abalala. Kalemani y'omu n'alambula ku nsonga ya Kisambira obutaweebwa nsimbi za nsako nga bwe gubeera ku balamuzi. Yabadde ayogera ku by'emisaala kituufu nti yes omusaala gwe bafuna guyinza kuba mutono
ng'abakozi abalala abakolera mu bitongole ebirala ebya gavumenti. Naye fenga ekitongole ekya ekiramuzi twafuna ku enjeri gye tusobola okubanga tuyambako abakozi baffe abatali bakozi abakolera abasali abasali emisango. So bayina allowances gye twagezaako okubanga tubongera ku musaala ogwo okulaba nti buli mukozi waffe at least afunako akakozesa okubanga akola emirimu gye. Kati ba drivers bafaabo bayina allowances gye twagezaako okubanga tubongera ku musaala ogwo okulaba nti buli mukozi waffe at least afunako akakozesa okubanga akola emirimu gye. Kati ba drivers bafaabo sente ze bafuna bwe bazigata wamu ba allowances zonna ze bafuna this is so kamu kakadde kamu atezo tutubaliramu allowances ze bafuna nga bagenze ku duty nga bagenze kukola emirimu allowances ze tuita per diem ezo tuzibaliddemu kuba ezo zijabuzi nga afunye omulimu ogwo kukola naye ziri zibeerawo buli mwezi ziri consolidated allowances zafuna buli mwezi ezeyongera ku musaala gw'abaafunye okuva mu public service. Kalemani aliko n'okulambula kwakoze ku nsonga y'abaddereeva obutawummula ng'abakozi abalala. Bwe ŋŋamba nti ŋŋende mu leave bagaana. Ogenze mu leave kale fine bayinza okukkiriza ne bateekayo omuntu naye jjajja ayinza obutamwagala. Siyinza kuvuga mu mmotoka nze na joininga judiciary 2008. Nesigalanga ndi kufuna emitwalo abiri omwezi zinkolera ki abaana bali bize abaana bali ku masomero nze ndi kulya mpangisa nkola ki kati kiki kya nyini nyini omuntu kyayagala akuli lwaki mwagala twekyawe really put me well omuntu emitwalo atano agenda na shopping nga tulaba nagula obuntu bwe nagende waka zinengina n'emitwalo etaano nengulawo bushevazi buno busipray buno kwika obuntuntu obuli simple n'otwalira omukazi n'omugamba nti gine emitwalo etaano n'agamba you are lying really judiciary nze kye kitongole kye nkolera judiciary please mwena bawulidde information yenu kati emotoka zaffe zetuyina motoka za government kitufu ezimu zigula sente nyingi n'abalamuzi abazitambuliramu sente ezigula motoka ezo omusaala oyinza kusanga omusaala gwe bafuna tugwenkana ne kosti ya motoka ezo driver tasobola kugamba nti balina okumuwa omusaala ogwenkana ne motoka gyavuga dute yaabwe kuvuga boss oba kuvuga principal waabwe naye principal ayinza okukutuma engeri gye yandabadde agenda naawe mumotoka okukima ekintu n'agamba agenda okireete awo oba okyali ku duty kati bw'aba ayina okugyayo abaana ku ssomero kitegeeza nti yandabadde agenderamu mu motoka okukima abaana be naye n'akugamba agenda obaleete awo kitegeeza okyali ku duty oba okyali ku duty abadriver baffe bafuna oluwumula naye oluusi abamu bakolengana n'abantu be bavuga ne baba nga basigala bakola naye nga oluwumula lwabwe nga balusasulamu ssente kati buli mukozi bwe wa bamusindise okukola emirimu gya government bamuwa gye tuyita facilitation oba per diem kati wabaawo omukozi ayina driver oba ayina bodyguard bwabawa facilitation buli omu bamuwa facilitation eyiye ekitegeeza nti buli omu aba ayina okwefunira wasula ayina okwefunira ekyemisana teri agulira munne bw'aba akugulidde aba akugulidde mu buntu sikyakugamba nti ayina okukugulira wotogera nga kati stanula ekisambira anoonyerezebwako ng'oluvannyuma essiga eddamuzi lyakulaba ekyokuzzaako leadership yaffe bali mu kwekebeja ebintu by'omwami ebyo byayogedde bajja kwogera naye bajja kusalawo okulaba nti oba asobola okusigala ng'akola oba kiki ekisobola okukolebwa kose ekyo tukikola nga twogera n'omulamuzi gw'abadde avuga oba ye ayina obuyinza obusingawo. Inze Nnamamonde Debora ne Nantongo Rebecca abakusakidde bino.